n'olwaleero ab'ebyokwerinda beezoobye n'omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'abadde ayingira ekibuga Bushenyi era enguudo eziwerako ziggaddwawo okumukugira okuyita mu kibuga wakati. Ab'ebyokwerinda Kyagulanyi Ssentamu bw'atuuse mu Bushenyi bamuzibidde enguudo ezimutwala w'alina okukuba olukuŋŋaana kwe kuva mu mbeera n'asalawo atambuza ebigere okutuuka mu kitundu ekyo ekyongedde okusaanuula embeera. Oluvannyuma Kyagulanyi afunye boodabooda n'emuvuga okutuuka w'agenda okukuba olukuŋŋaana era mu kwogerako eri abawagizi be ye Kokodde ab'ebyokwerinda abamufuukidde kagumba weegoge. We were supposed to have a rally. They blocked us from the venue. They also blocked us from Ishaka. And we walked all the way from Ishaka. We have our rally here in Bushenyi. We are just about to reach. But the police, this time is going, but they blocked the road. They blocked us from there. Our rally is right there. They are telling us to take another 40 minutes before we get to the rally. I'm supposed to campaign here in this district. But they are blocking us. They arrested all our team. Atakutte bendera ekibiina kya Common Man's Party Mubaraka Munyagwa Sserunga Mugaati gwa Bata yeezobye n'ab'ebyokwerinda ayise Mbabule abadde bamukugira okuyingira mu katale okwogerako n'abalonzi nga bamulumiriza nti ayagala kutaataaganya mirimu gya bannayuganda. Mubaraka Munyagwa alangidde ab'ebyokwerinda obunnanfuusi n'okukolera omuntu omu. Sawa ne banyaba abakulu abo n'abalina okumanya nti nze nzirako. Sawuli ayitawo yeekwate bulungi tebeeretera bizibu. President tasobola kubanga ali wano mbadde wali nga ntuuse mu Ssembabule TPC n'asindika operations commander wa wano najja mu kifo ky'okusooka okunkubira salyuti ate osagamba weetoka apa mutunuulire ne babalaba ono oyinza okwokolera president wamma. Mubaraka Munyagwa ayise Mbabule asuubiza abantu nti agenda kugabana ebyobugagga by'eggwanga lino n'obuweereza bw'eggwanga lino agenda kugabanya ebyobugagga n'obuweereza bw'eggwanga lino kyenkanyi eri abantu bonna. Atakutte bendera y'ekibiina kya FDC ku bukulembeze bw'eggwanga James Nathan Nandala Fabi ategeezezza abantu mu disitulikiti y'Eterego ne Madi Okolo nti ku bonna abeesimbyewo ye yekka alina obusobozi obukulaakulanya abantu bonna kyenkanyi ng'atandikira ku mutendera gw'ekyalo. That's why for us we are saying we are bringing a grant of 100 million shillings every year to be put at your village level. For 5 years, that will be 500 million, not at parish level. So that your villages can develop and you enjoy yourselves than being beggars of your own country. Mu mawulire ge twakafuna Nabbambula w'omuliro asaanyizaawo bya bukadde na bukadde bwa nsimbi ewandegeya mu Kampala ku kizimbe omusula abayizi abawala abasomera ku ssettendekero wa Makerere wamu ne ku bbanka y'ebyobusuubuzi eya Equity ng'obudde buno nga mukadde kano ababadde basula mu kizimbe ekyo bagobeddwayo. Omusasi waffe mu Nnanda gwe John Musisiika abituwe. Obudde buno obunkenke bwo bukyali bw'amaanyi nnyo ku kizimbe ekiriko Equity Bank wano ewandegeya oluvannyuma lw'emyaliro egy'owaggulu egiriko ebisulo ebisuza abayizi ku bava ku ssettendekero w'e Makerere n'abayizi abava mu masomero ag'enjawulo agaliraanyeewo era ng'omuliro guno gukutte ekiro kya leero. Nabbambula w'omuliro ono tannategereka ki kwavudde wabula ng'ebintu ebiwerako mu bisulo abaana mwe basula biyidde ne biggwawo emifaliso gyonna gibengeyezza so nga poliisi ekoze ogwayo nesobola okuleeta emmotoka byayo eby'amazzi ne bizikiriza naye ng'omukka gukyali gw'amaanyi nnyo mu kizimbe era okusinziira kwa Fande Nanoka Moses ategeeza CBS FM Radio Buganda obudde buno ekizimbe kino kyo kiggaddwa kubanga omukka gukyali gw'amaanyi munda mu kyo era ng'abaana badde bafunye obuzibu baddusiddwa mu malwaliro naye nga tewakyali muntu n'omu akkirizibwa kuyingira waggulu ku kizimbe kino nga n'abayizi abadde bakisulako balagiddwa okufuna ewalala we basula kigenda kuggulawo ssaawa 10 ez'enkya obudde nga bukya. Floor y'ewaggulu ng'erimu students wansi waliwo bank so tugezezzaako okulaba nti turescuinga obulamu bw'abantu n'ebintu byabwe era turescuinze abawala tetufunyeyo omuntu yenna afudde naye mulimu abaana bana bwe tutule mu ddwaliro nga bayinhalinze smoke so naye bali mu stable condition era tusazeewo nti olw'omukka ogukyalimu mu kizimbe
ne mu rooms okuva mu mifoliso egiyidde. Tusabye abaana okufuna alternative accommodation n'abo be tusobodde okwaccommodatinga mu bifo byaffe bya police tuba tutteyo kulaba nti paka enkya omwaka guno nga gukendedde then tugende tutandike okwaza room ku room kumanya damage. Embeera eno ereesewo akalipagano k'ebidduka mu Wandegeya n'ebitundu ebiriraanyeewo ng'enguudo eziwerako ezituuka ku kizimbe kino ziggaddwa olw'abakuumaddembe abakola ogwabwe wakati okukakasa nti mpaawo afuna obulabe. Ssentebe w'ekibiina ky'NRM mu ggwanga Yoweri Kaguta Museveni Tibwabulwa asuubizza nti waakwongera okuyamba ekitundu eky'ebuddaka okufuuka eky'amakolero ag'amaanyi ddala olw'okukendeeza ku bbula ly'emirimu mu bitundu ebyo. Museveni asinzidde mu kwogerako eri abawagizi be mu kisaawe ekya Buddaka Saza Grounds mu bendobendo ly'e Bukedi n'ategeeza nti abatuuze mu bitundu ebyo beetaaga okwongera okugundira mu by'obulimi n'obulunzi eby'amakolero wamu n'okutuusibwako obuweereza bwa gavumenti nga mu kino gavumenti egenda kwongera n'amaanyi mu kubayigiriza okulunda ebyennyanja, okulima emmwanyi, okulima emiti egy'ebibala n'okulunda ente. When we talk of jobs, know where jobs come from. This is now commercial agriculture, Umukora Center. Now let's look at the factories. I'm very glad the people of Budaka are asking for an industrial park. You are now looking in the right direction. In the factories, they are now employing 1.3 million people, Ugandans, while the whole government is employing 480,000 only. In other words, the factories are now employing 3 more times people than the whole government. Museveni era asuubizza nti waakusuumuza eddwaliro ly'e Buddaka Health Center 4 lituuke ku mutendera gwa General Hospital era n'okwongera ku muwendo gw'amasomero ga primary ne secondary mu kitundu ekyo, okukuba koolaasi enguudo enkulu okuli oluva e Nabumaali okudda e Butalejja, oluva e Palisa okudda e Tirinyi n'oluva e Palisa okudda e Kamankoli. Abakulembeze b'NRM mu kitundu ekyo batendereza nti gavumenti y'NRM ekoze ky'amaanyi okutereeza ebitundu eby'e Buddaka era abantu baayo tebakyalinga bwe baali. Museveni era atuuseko n'ebitundu by'ekibuku mu kawungeezi ka leero okwongera okukuyega abalonzi bamuyiira akalulu. Ekitongole ky'obwannakyewa ekitakabanira enfuga egoberera ssemateeka ekya Center for Constitutional Governance kivumiridde ebigambo ebyayogeddwa abakulu mu ggye ly'eggwanga erya UPDF ebirabula abalonzi ba Uganda nti olumaliriza okuba akalulu kaabwe baddeeka bawulirize ebigenda mu maaso mu kifo ky'okukakuuma. Ng'ayogerako eri bannamateeka mu kibiina ekibagatta ekya Uganda Law Society ng'ayita ku mutimbagano, Dr. Sarah Birete Ssenkulu w'ekitongole ekya Center for Constitutional Governance ategeezezza nti UPDF kyekola kikontana n'amateeka kubanga ssemateeka tagiwanka obuyinza kukuuma kalulu, obuyinza bwonna obukwata ku by'okwerinda mu kiseera ky'akalulu buli mu mikono gya poliisi ya Uganda. And this intimidation should not be accepted because according to our electoral laws, the security around the polling stations is only a concern of police. Even the police that is supposed to come in proximity with the voting materials, it should be police constables because guns are prohibited in polling areas by our laws. So under what conditions does UPDF issue such an intimidating statement to voters? Olunaku lw'eggulo akwanaganya ebyobufuzi mu ggye lya UPDF Major General Henry Masiko yalabudde abalonzi obuteetantala kusigala mu bifo gye balondedde era gye banaakubira akalulu kaabwe amangu ddala nga bamaze okulonda. Major General Henry Masiko yategeezezza ng'asinziira mu bannamawulire ku Media Center mu kibuga Kampala nti omuntu yenna anaasigala mu kifo walondedde ng'ate okulonda kuwedde ng'atamaliriza okulonda ajja kutwalibwa ng'omuntu ayinza okuvaako akasasambulabbwa mu kifo ekyo era ayinza n'okukwatibwa. 1995 Constitution as amended, Article 208 provides for a people's force and the character
but Article 209 provides for the functions of UPDF. And when you look at those functions, they are 4. Number 1, defending sovereignty and territorial integrity. Number 2, participating or cooperating with civilian authority in cases of emergencies and any disasters. Participating in productive activities for the development of the country. Wabula Dr. Sarah Birete era anenyeza akakiiko k'ebyokulonda olw'okusirika obusirisi nga bino byonna bigenda mu maaso omuli n'ebikolwa ebyokulinnyirira eddembe ly'obuntu ebitandise okweyolekera mu kakuyege ku bavuganya kwa pulezidenti omwabadde n'ebikolwa ebyokwambula abakyala emisana ttuku nga poliisi ebikola akakiiko k'ebyokulonda kalaba n'alabula nti akakiiko k'ebyokulonda bye kakola bitandise okuggyawo essuubi ly'abantu ery'okulaba ku kalulu ak'amazima n'obwenkanya.